Eno ye program Ezra Project no musumba Sabina Kagwa wamu ne Peter Kigula wano ku Spirit chenda mukaga katonyeza mukaga fama Amukama yebazibwe namana nyeso kuri ku Speed FM chenda mukaga katonyeza mukaga ona ku Sunday mu program emanyidwa nga Ezra Project ne nakalango kachali kakadde kalanga musumba Sabina Kagwa ne Peter Kigula neyo no Peter Wampamba kato update eliko Peter kato Wampamba saa kwebaza bonna abakola kusukuliza programu eno nga bagenderedde n'abo abaguddeko engwe tubaniriza mu programu eno kanze nsooke muganda nga ajja kutirira ate asabe atubane recap tubanire programu ebaya dakiika ntono nnyo nja kutumira ssengange Elia na Lukwago mamange ane Makerere omwami n'omukyala musisi muganda wange Habyona ab'oluganda abali okumpi n'abali ewala mwenambala musiza bwentyo ng'ekyo nkimaze ndowooza kandeke mukulu Wampamba yaba ayogera nirazo nso abukeseza mukama mulungi tumwebaza nnaku z'omwezi ziri abiri mu mwenda ginovemba naye agenze so tunagenda okudda sande jja ya kuwa kitanze kalenda mas emaliza 2020 so tumwebaza mukama atuwaludde mukisa naye yalungi atuliza yona gye musinze okutuwezako ego programu zaffe kuba na satu mu wiiki ku sande ezwa project ku mande ne tukumawo n'ekyumwo kya mukama waffe n'okulwokusatu buweereza bwe bumu tera n'omukutu gwa radio gwe gumu Spirit FM kyenda mukaaga tunyeze mukaaga wali abakwa live streaming abali ebunayira namutwala musinzaako nyini naye mukikirize tutandike n'okusaasira okwa muganda waffe mami naffe mukyala bo Kenya abaziriddwako maama waabwe ereya omuzikwa kyo saidize namaliidi kulwe Kayunga so twebaza abayimiddwamu naye okulabanga nyoko omukolo tukuyitamu so mwebazizibala abataategedde mukyala bo Kenya mumanyi wasike rol yasibiddwako maama we naye tumwebaza mukama nti falaasi atuleseewo okumwazanya mukulu nnyo abentaawo tubalamusizaako nyonyini ddala ab'enkoko njeru nabe nabaddeko nabo namudeyo ne ttiimu tubalamusizaako ab'ekawuku manyi mukadde zuba ne bwe mukola nabo gye muli eyo ab'ekabalagala ttiimu nayo nene ekakola ndiramye Paul ne Blessed Bigge Kojjange manyi ne ttiimu mukyakwataga yasonoolwekyo tusaba mukama atwongere omwagaana ogukukola omulimu guno ekirinnya nammwe okuba sendera sibeera bidde nammwe gye muyitiba n'omuweereza ate waliwo n'ab'ebbowa bakadde baffe tubadde twogera ku butayiri twogera ku buzeeyi buzira makubu ya n'ettiimu nnene twebaza mukama olw'omulimu ogutambula esayidi eyo n'olwekyo nammwe tubalamusizaako omukodomi wa esenfuma basos of life batulabire musumba sengendo ematuga muli bangi naye tukkirize bwe tutyo benkula nabo balamusizaako nyingi naye buleero nzikiriza nabadde ne birthday boy bayita batabani bange batoba nga ate mikwano gyaye Prosper Guma mugeri njawulo nkulamusizaako Lincoln Kakande Saalongo nkulamusizaako ne mutabani wange owekyegibiyasidibi yoyitamu bijja kugwa sabe mukama ajja tuyamba katusabe tukwebaza mukama atunga afunize nti yonna olw'omwaganya guno gw'otuwadde sati tituwaludde okutuuka wano tuwayebukedde tuzze okuyisanga tuzze okwogera tusaba katonda afuife tubere eddoboozi era omuzindaalo okutuusa ekigambo kyo eri abaddoona abagana bwe saaba yaffe eri bulijjo nti saaba byogera n'ababawuliriza bitwetera amakulu n'okutegeera twongere okutambula obulamu obuwewuka obunyuma era obusanyusa kubanga ekyo wateekateeka obulamu si buzibu bwetuba nga tugoberedde mmanyi oba gaidi gy'otuteeredde okulaba nga tutambula ate gaidi eyo oba mmanyi nti ekigambo kyo tetukisoma tukitegeera tufunamu amakulu era kikuleetera okuwowuka tuwogera ebigambo bino tuleka bizimbe mu mitima gyaffe gikole obulungi kitamu yesu kristo mukama waffe amina esebo likapa wiiki ewedde twali ku mutwe ogugamba nti communion is the best study time naye communion eno gye twali twogerako twali tetwogera ku mmeeza ya mukama waffe etugita hole communion tugamba communion twakafunzaamu netugamba twakozesa obugambo nga rapo oba fellowship working relationship nti omuntu ozuula enkolagana ne katondawo era nemutandika okussa ekimu ne katonda
mkula gane tunuri chingamu nga ugamba nti nina bade wange nina mkwano gwange so wabawe ikisira umutuka nga mugiri nintunga there's a mutual understanding you listen to each other mwe ujiza ila mwe wabula mkula chinga umukwano ngaba sunulecho kuminyo nyeyo yetuwa singo kusimba kesira se meza ya mkamafu ni okula wanga wawanto umutu wa sa echimu ni katonda nolecho funa akasera akaku kukwaliti kai ukubela kumi katonda o ilani kuhungiru ukuleta ama kuru mchigambo chyo kusaba kuwatu wako yisa luka mkaga kumilabili kumilasada yesu ya biyari ku mountain side na wale chilo nga asaba wangu waga nga asaba nite kuhari kusaba pase bati wazi mkominyon nikitawe labu aveyo na alonda basaga ikigisi zuave kumilawe so it was more of a discussion. So you can't discuss with somebody you don't relate with. So communion, it's better now, it's a relationship. I'm a relationship. Nekatonda. No Nekatonda. Man is on a huge and serious assignment of living out God's purposes. Man is on a huge and serious assignment of living out God's purposes. Tituli wawezi kuhusi. Netu ina edini. Edeni, uwe katara edeni ateli ya makuru ukulaba anga tukua kumeira ukutukiza eligende wa vyaka tonda neto niza bitu ukiliza nato ina ukula gana, nato ina communion ni katonda, so nolo echo deep inside you moment ofuna wa akasera mumutima uo, nusawa ukutegi ya mkama uvi ayagala so you create time ukulaba anga muwe ila mu fellowship ni katonda uo okulaba nga ekintu kibya amakulu ndoza ikugamba nti communion is a friendly relationship marked by ready communication and it involves mutual understanding. So olwobudde ndoza tuyinza obutagenda nnyo but otherwise the sense of listening is cultured in the art of communion statement zaali nkulu ezo n'olwobudde tuyinza bijjawo naye nga mu communion eno obugambo buno bukulu mu luganda nyinza obu what oba kiki then how otya where wa why lwaki when di so kuzama communion ne nekatonda etoko kubanga addresses those things nti okikola di wa era lwaki era otya nolesho ndoza watwetwali mukama waye neyanzida neyanzende kakati nao twagala okukwata ku nsonga endala era efundikira study ya pain egenda tutwalamu mustadi endala nga tukyali ku mulamwa ogwatukwata mugamba ogugamba nti great minds study scriptures. Great minds study scriptures. Leo twagala okutunula ensonga passing on the study what I say passing on the study culture ekintu kino enkola eno ebyo byofunye ggwe oba byoyize byoggyemu omuntu atwala obudde ng'ayekebejja ebyawandi alina byajjamu naye abiteresa atya abalala Pawulo ye yawandiika Timoteo n'amugamba nti ebigambo byewawulira munju nemubajulirwa abangi obitezesanga abantu abeesigwa abayinza okubiteresa abalala abeesigwa kwagamba waliwo ateeko kikwata ate n'akiwerekeza abalala mu biro byabwe kafalala munga abalire okwata bato neno nodduka nayo odduka naye n'ogiwa omulala yeetegeso gikwata bwe mumuli obutazikira mu nyumba ya mukama eyali esiiro ndoza yali kalica ya mu nsiisira waliyo etabaaza eteekwa okwaka nga tezikira nga balina okukeera ku makya ne batereza entambi zaayo omuliro ne gusiga nga gwaka bulungi n'olweggulo nga bateekamu amafuta ng'ettaala eyo tezikira mu kifo ekyo mu yeeka mu nsiisira eyo kugamba wateekwa okubaawo okumulisibwa kw'ekigambo kya katonda buli mulembe naye bwe muguleka neguzika ettaala n'ezikira ngaebyo byali mu biseera bya batabani be baali bagwagwa nnyo eneyo ettaala ne batagifaako n'okuzikira n'ezikira kugaa kitegeeza temukyalina mpuliziganya temukyalina musana gwa katonda okola byabbe kati kikiba kya kabenje nnyo kakati lwe twaga otumya passing on the study ekitongerayo tetwandikiise mu luganda okwongerayo omulimu guno omukulu
mchitawo cha Ezra shule yomu sambo ni yomu kubi Bible yogera ku Ezra kambi chamayi mu Uganda watu Uganda wala nyune akanti kubanga Ezra yali akakasiza omutima gwe okunoonya amateeka ga Mukama n'okugakolanga n'okuyigirizanga Isirayiri amateeka n'emisango ey'oluzungu ekyogerako bulala kanayombi kulewo Ezra esula ya musanvu onyolo kumi mu Luganda nga okikye mu luzungu obutereevu eringa eyogera nti Ezra ono yategeka omutima gwe yali ategese omutima gwe he had purpose or prepared his heart eneyange y'oluzungu egamba bweki o Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to do it and to teach his statutes and ordinances in Israel bobo osomye ligambo bi ebyakatonda n'otwala obudde ng'obyekole tofuuka nkusu ejobojje nga wabisoma bw'obigamba ojjamu okutegeera byali bigamba ki kati okutegeera kuno kw'ofulumya nga kujjiramu statutes ne ordinances tuyina constitution eri abasajja abaali bamanyidde nnyo wano okugisoma nga ndooza mu Uganda sinaakulya musajja akwotisa constitution ya Uganda nga Kennedy Chams amakulu yagisoma nga masection namba gundi stipulatinga bweti oteeka okukola bwoti kino kyekyetagisa okukola kati ne Ezra yasoma amateeka ga Mukama n'amanya byegalagira n'abitegeera nti bino byo biragirwa abantu okukola kati yennyini yasooka n'abisoma n'abitegeera ebyokukola n'abikola kubanga sikusoma busomi nti osomera abantu ng'asoma mawulire nedda osoma by'onookola n'otegeera kati bw'amala okubikola ye ate n'asomesa eby'ensonga ebiri mu mateeka singa enkusuwa yogeta tusomere kitabo kya gundi ekikimulidde ekigambo ekikimala abantu baagala kumanya ebituuko byonna bisomeddwa oba bwe nsomye mu Isaaya ne ngattako Yeremiya ne ngeddako mbalungi kiki mbadde ntegeeza Katonda kiki agamba awo kyagamba omuntu okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu era akikola bw'ati akola kino nakinaki omuggyamu etteeka kye ligamba then n'oliyiriza abantu gwe n'olikola ate n'oyigiriza n'abantu abalala okulikola kati ogwo omulimu si mutono abangi tusomye busomi ebyokubuulira abalala naye tuteekwa kuba nga tusoma ebyokukola ne tulyoka tumala obikola ne tusomesa abalala nga bwe basaanye okubikola nabo ne baweebwa omukisa nga gwe tuweereddwa Ezra essula musanvu olinnya olw'ekkumi ate Pawulo n'awandiika Timoseewo ekyokubiri essula eyokubiri era olunyiriri olw'okubiri olwo tulwagala nnyo kubanga nalwo lukulu ddala nalwo ŋŋenda kulusoma busomi naye Timoseewo 2 Timothy 2:2 kanze kulusooka kale gwe mwana wange beera nga w'amaanyi mu kisa ekiri mu Kristo Yesu era bye wawulira nga jyendi ne mubajulirwa abangi ebyo biteresenga abantu abeesigwa era abalisaanira okuyigiriza abalala wano tulaba emirembe ena nakiyigira ku maaka emirembe ena Pawulo abiteresa Timoseewo amukuutira okubiteresa abantu abeesigwa ate nabo banaabiteresa abalala yemirembe ena naye kakati wabanga ono Pawulo abadde mwesigwa n'abinoonyeza n'abizuula n'abiteresa Timoseewo Timoseewo asuubira okubeera omwesigwa nga Pawulo naye okubitegeera abitambule ate abibuulira abeesigwa n'abeesigwa bano bajja kunoonya abeesigwa bannaabwe abalala babibabuulire n'abo abeesigwa abo ab'okunaabo nabo bajja kunoonya abalala babibabuulire akajeere kagenda bwekatyo ettabaaza n'etegekera buli mulembe n'wabaawo okumanya omutima gwa Katonda awatali kuzaala kakati ennyingi endala ze nandikwoti nti era ye Timoseewo essuula eno Timoseewo ekyokubiri era olunnya olw'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'ennya kanazo nzisome kale tokwatirwanga nsonyi tokwatirwanga nsonyi kutegeeza kwa Mukama waffe newankubadde nze omusibe we naye bonyaawonyezebwanga wamu
nenjiri nga amaanyi ga Katonda bwe gali eyatulokola n'atuyita okuyita okutukuvu si ng'ebikolwa byaffe bwe biri wabula okumalira kwe ye n'ekisa bwe kiri olwa bwe biri kye twaweebwa mu Kristo Yesu emirembe n'emirembe nga teginnabaawo naye kirabisibwa kaakano olw'okwolesebwa okw'omulokozi waffe Kristo eyajjawo okufa n'amulisa obulamu obutazikirira olw'enjiri gye nateekebwa kano ke nsinze okwa gye nateekebwawo omubuulizi era omutume era omuyigiriza era kyenva mbonaabona bwe ntyo naye sikwatibwa nsonyi kubanga mmanyi bwe nakkiriza ne ntegeerera ddala ng'ayinza okukuuma kye namuteresa okutuusa ku lunaku luli olw'ekkumi n'essatu nywezanga ekyokulabirako eky'ekigambo eky'obulamu bye wawuliranga gye ndi mu kukkiriza ne mu kwagala okuli mu Kristo Yesu era ekintu ekirungi kye wateresebwa okikuumanga n'omwoyo omutukuvu abeera mu ffe. That was 2 Timothy chapter 1 verse 8 verse 14. Yeah. Pawulo akulaga nti ebintu byafuna mu Katonda kibwe yasooka okubeera yali musajja awakanya engeri za Katonda neyefunira engeri ezize ng'abaisirayiri abalala naye bwe yamala okutuula nti nayekya Katonda n'atwala obudde okubiyiga ye kennyini n'okubikola ye kennyini n'okubitambula nga mutabani we gwatazaalya dda kimuseewo ng'alaba n'amugamba nti ebigambo ebiwawulira gyendi ne mubeesigwa abangi bwajuliza abangi biteresenga abantu abeesigwa kaakati ebintu bino byoyize omulembe byokuŋŋaanyiza nga Ezra bye yakuŋŋaanya kubanga bwe baali mubabirooni abalala tebaafaayo ku mateeka gaabwe ne babeere mu kubonaabona naye nga tebayinza kutuulawo ne beebuuza tubonaabonera ki what is wrong naye Ezra n'agamba nti kubanga Katonda yayogera n'abantu yali ayina kyatugamba kitwayisaako amaaso kanzireyo nkyekebejje nkizuule bwenna akizuula nze nkikole bwenna amala okukikola nsomese baganda bange balekeraawo okuddamu okubonaabona kuno omutima ogwo gwe gwali ogwa Ezra era n'atula n'akola bw'ati kati kankoleyo statement zino studying scriptures is the greatest study because it is studying God's communicated mind okwekebejja ebyawandiikibwa kwekebejja okusigayo obukulu mu nsi bonna nsomye ku bavuzi b'ebijungirizi ku basayantisiti ba astronomers n'abantu abasomye ebintu ebyo amaaso gaffe gegatalaba naye ne babisoma n'obuwuka n'obuvayirasi buli okutawaanya naye sitade ekyasinga okubeera enkulu ye sitade ey'ebyawandiikibwa kubanga mu byo oba weekebejja ebirowoozo bya Katonda bye yatumanyisa Katonda bw'akumanyisa endowooza ye n'agikuteerawo n'otogikiteekako buti oba kennyini tumulowooza nako tomutwala nga kikulu naye yatonda ebintu byo byona byonna n'abissaawo bw'abanga akuwadde n'akaseera okumanya ebiri mu mutima gwe ndowooza obeera mugezi nnyo bw'ogamba nti kanneekebejja ebiri mu mutima gw'ono yatonda bi okusinga okwekebejja bye yatonda kati nze basayantisi nandi batenderezza nnyo kuba baleesa ebintu bingi bye bavumbudde naye singa ate baatwala eddaala okwekebejja oyo yatonda ebintu bye beekebejja bandizudde ekigambo kinene kubanga ate ye yeggyayo n'agaa nti nzuuvu tuwammanta muwammante mu kyamateeka omukubiri lwa 29 olunyi olwa 29 lugamba bwe buti nti ebintu ebyekyama bya Mukama naye ebyo ebitubikkuliddwa byebyaffe n'abaana baffe tukole ng'etteeka lya Mukama waliwo byatatubuulidde kuba tebitugasa yenkana atya obuwanvu ennyama ye baagikola batya bwe gatatubuulidde era abamugenda nga ngereesa nabaisa oku tetugenda okutuukako bwe tuligenda okumulaba tulaba amaaso ge tulowooza essajja ekkade ery'emyaka emingi oyinza okusanga ng'alina feesi ya kijana mu myaka 3 kubanga obuno bukadde bukadde bukaddi bukaddi naye Katonda akaddi eyo nvuddeyo this is man's noblest passionate task kuno ge katala omuntu yayinza okussaako n'okusanyuka kwonna ate erisinga obukulu Katonda akubuulidde akuteredde w'endowooza ye
kakati tuwalo budo jete gereza buwoto tuwala budo kujete gereza ojagwa statement ya kubakanzi this is man's noblest passionate task okweke beja ebirozo vya katonda kati nchinja mubia wani kitande mubia wani kwa katonda baku kele do edoza ye atitande o mind ye vya ya gala vili omu nevya atuwa gaza vili omu mubia wani kwa kati omuntu asala okweke beja vya wani kwa abasa zeo kolo mburi kubitua oburuzi ato uwekitabu nenga agukala nobu njiki vobuwa mutina governor science wako zesa mbabeke beje mwili kanzi luke mamu okumanya katonda chaya gala mkumanya maindi ya katonda oda umanya katonda chaya gala kubanga kitade mubanga kino atumulia mbiya wani kwa tumani wala darozo kufambuta koma mwaroza mbino katerimo mbino kama ni mwaroza kumumase zigendo kwa wajita wacho kubikuwa chikubulia ne maindi enti agenda kule gure pia ni mpia na akubulia ne mpia ni gure pia viligendo kufana na ni wagendo kutula na abanzo akubuli ni oline chitao oline mama u oline mchalo wendo kutamanya vipatina mpirozo ya abu ni eka tonda ya vite eka wosta elia abana babanzo hili mkitabo chini kituwa baibuli akatunga akalake nyo kugela konti mwomanya katonda chaya gala echichichi kulembe loku chikola wana nigambi knowing God's will is a prerequisite to doing it knowing God's will is a prerequisite to doing it oso kakumanya katonda chaya gala nolio kwa chikola mwabato chimanyi omuhiza na muno iza sebina waga sebina agenda kuje uo nukula mataga chingo kubela makambo waga nunga kumba noteka ko jenyanja nusika na maji waga sebina agenda kuje uo nga tumma iti chanywa mata chanywa mata ngegebi tajiria amajiga muka uwira kakano akati uvoko zerosi kubango uziriza ukoze muru mginesi nga wangu uziriza chanji katika tonda takulese kumuyi iza atumu ila chicha ya gala nengiri ya chagala nediru wa chagala ne wawa chagala nesonga rwa cheche chakola chi chagala wei ya tutonda sife tuwa mtonda edate ya tuvu kuna mvungu ji jikata ino kutubu za bana mwari mkola chi wano aa nye ya tutonda nga ina plani ya katichiba chavu siri okuroza nge jamu kiliza kama tezi okweke wecha echili mbirozo li atatu koze mbunzi na abiwandi ka kabaka wafona aliko president wafariko na ala agalo kujia wosna keli no mwai za tubu lila ndooza yetusu watu huu ila bilala neka tonda ya tubu lila ndooza yetusu limbia wa mituwa edachino chiriko no mkuru kubanga matayo musangu abili mwemu agama simu ya agama ya lindiru wa kabaka uomu mwere kako la chitanga limu kubi chako la chitanga katu waluwa kuchagala roga ni njaga loo kumanya ebili kumutima mbu ilabu ya mbimanya mbikoli suina haka imba kakandi jagala ontegeze ngecho ya gala chive mele yange ngecho kunywa yesu ya gamu mbimu yange ngecho kunacha kukola ya nti machaya gala loo kumachizo mbili mbili wanaba commitment ya lina kakati wa mtu nga amazo kustadi nge vya wali kubaku iti wano naka kundawa ya ita Ezra era mulimu munene ya mwito wenso mgeyo Ezra na ulira na wayo mtima kwe okwekeweche vya wandikuza no kubikola ate no kuigiriza emisango na mateko wa status ne ordinances oralo osona vya wandikuza wanote kero mtima kwa kato na zeni nota kwa kujia vya gende lira tobi wa abantu kwa mkazi ajaru mwonde obangu mwogo mpumbile na atu wa mele nebu wa mje mpumbile siwa mteka kuto wani toyotama mkazi nea mkumba na jule mele nina kuzo tuina masomero manja agaba ibu nilego ugele kwenye mwogo ujireta na ujireka kutawani kwa utadeko mstaji nika abante wa yambi wa kwewe wale kusika akani nae okuzula abanzo abatu abongu kikwasa kwe mulimu obu singo kubelo mune niromu karuko katika njogele wendi Ezra ya yagaro kumanyama teka baka tonda kona katikite geza na abanzo bana agasono sabati kukubanga baga lukumanya mateka ga katonda kona Ezra ya mali lukukakora ye
chonna ikitegeza na abo banunya wa Paulo bayani kubiriza ale bateko ko baba lino mutima nabo ogwagala okukakola kikuba manya bumanya ye baagala okugamanya nokukakola ate yafuba nnyo okulabanga abiwa abalala yateka teko okusoma nene baali wabateko kubanga babyagala byonna era nga n'obeekeze okukuwa ati abalala ebintu ebiteko okubanga webiri you want to know it all they want to get it all you devote to leave it out they devote to leave it out you toil to pass it on they carefully toil to pass it on kino kino okola emirembe egiddako okuva mu kutawaana bw'oba osomye ekitabo kya nekkemeya gye tutagenda kusoma naye nekkemeya essula y'omunaana ezera guno omwibu yagukola n'afunawo ka gurupu akayimirira naye yeye yatandika naye nzikiriza nti gurupu y'abo abaogerwako mu ssula y'omunaana amannya mazibu nya ag'ekiyudaaya be bantu abaawaayo omutima gwabwe okulisiivinga byafunye era n'abibateekamu n'ayimirira nabo okunnyonnyola era bwe baagenda okunnyonnyola ne basoma mu kitabo ky'amateeka enkeera abantu bajja okusaagisa okusoma mu kitabo ky'amateeka nga kibaga abanyo bageya ensiisira gye baali bamaze emyaka okuva mu biseera bya Yoswa nga tebagikola ne bayita mu by'abalamuzi ne bayita mu by'aba Dawudi ne bayita mu by'abassekabaka bonna ng'embaga ey'ensiisira yitayi tegikola naye nga mu mateeka mwe eri gasse ne bagikola ne basanyuka ok kaakati tulina abantu abamala obuddeeku kusaba nsabira kansolingi kiki kyendowooza nti abo bonna beekoolooja singa tubayigiriza enkola ey'okwesomera ebyawazi ne bajjamu emmere ennungi baliisa emyoyo gyabwe ne baliisa n'abo ababeetolodde okusula ku nsozi okuwoowoola okungi n'ebirala bingi byandikendedde abantu naba nga bamala obudde waabwe mu byansonga nga zabbuli weegamba nti alina okukatatambya mu kukesa kw'ababi newankubadde okuyimira mu kkubo ly'abalina ebibi n'okutula ku ntebe y'abanyooma naye amateeka ga mukama ge gamusasisa nga muggo mwalowooleza emisana n'ekiro ekisiro alibaeguba emere yago mukire gaago kuko zaago amalagala gaago akiweebwako omukisa so okwekebejja omutima gwa Katonda kuyamba omuntu okulokola ebiseera n'obulumi obuteetaagisa bwe yandibaddeku kamalize ne ofa yange eno nyinza obutakulekera ddakiika naye atiisi kanjogere nina byenvumbudde kata byampikira bitambuliddemu emyaka kumpi ana kaakano kyekiseera njagala nange okubitundamu abo ababyagala fistudying apl gye ndivelopin ntunulidde bangi naye nange eno ngamba ti kina gwe ngikoze naye n'atavaamu ategerekeka kino nja kikola eri abo bokka abakyagala era banibala kukola bible study etwala emyezi nga mukaaga tusoma mulundi gumu mu wiiki tusomere saawa bbiri zokka ebwobeera oli wala nera bwenki developes ze ku simu tusobola okukimala nakyogerako ku sande ejjabwe nanga nkunyakaze naye eyo offa njakukola nga ezera bwe yakola noonya abantu ab'okutuulamu ebigambo bye tulokola emirembe egikola ki egiddamu sebo sebo tweyanjiza nnyo tweyanjiza eddala kubanga naffe eno tufuba mu buwangwa bwaffe okulaba nga abaana baffe tubayigiriza obuwangwa obwa buganda tubuuza tutiyabo afukamira nkoso then nakino kikulu nyo okulaba nga we person the study culture si okuyigiriza abantu kati oba wali kitawo yakuyigirizako okusoma ku mawulire kuba yalinga asoma amawulire naye so olaba ebitumuza ebyakuwa nowayegaluddeko paso I think we can agree with a person the study culture eri abaana baffe emirembe gisobola okubeera generation after generation ng'abantu abategeera ekiri ku mutima gwa Katonda tebabulawo fenokubeera nga weerye Katonda weyejjusa lwaki yatonda kubanga etumulaalabya ddala it is very important n'abaganda baffe eri mu bikola y'abatumi 17 ababebbere okwekebejjawo ekibejja ba Paulo amaze okwogera naye nga bagizaako okulaba nga ne boogera bimakinga neki nebibadde so kikulu nnyo so tweyanziza katusabe Katonda affe omuzeeyi nti olina tutwongera okwebaza tituyisizaawo bye tuyisizaawo tusaba Katonda affe oyongere obbigaziya tutyongere okukulekera amakulu okulaba nga kalbuki eno oba enkola eno okulaba nga ebigambo bino byeyongera generation after generation mulembe ku mulembe abo bantu abakutiira bakutegeera babeerewo kutamisa kukisa mukama waffe tusabye amen.
Webare kuliza program Ezra Project wano ku Spirit FM. Okumanya ebisinga okuba ku simu 0775 9 5 9 2 3 7 Mokama akuomke. Eno ye program Ezra Project no musumba 7.